Katikkiro wa Buganda. Obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka abutisse Katikkiro wa Buganda Charles Peter Bayiga mu nsisinkano ey'enjawulo ebadde ku Bulange Mmengo. Ssaabasajja Kabaka ajjukizza abataka b'obusolya okusomesa abavubuka ebyafaayo by'ensi yaabwe kibayambe okumanya ebisoomoozo Buganda mweyise n'engeri gy'ebivunuseemu. Ebyafaayo by'Obwakabaka bwaffe n'obukulu bwabwo mu nkulaakulana n'okunyweza obumu n'ebyomuwendo bye tukkiririzaamu ng'Obwakabaka, obukulu obuli mu bika byaffe n'entegeka yaabyo, eno nsonga nkulu gye muteekwa okukuutira bazzukulu bammwe. Kabaka ajjukizza abataka okutereeza obukulembeze mu bika byabwe nga bajjuza ebifo ebikalu basobole okwanguyirwa entambuza y'emirimu. Obuweereza obulungi n'obujjumbize bw'abazzukulu bammwe ku mirimu gy'ebika kuwanirirwa engeri obukulembeze gye buzimbiddwamu. N'olwekyo tubasaba okutereeza obukulembeze mu bika era buli mukulembeze amanye obuvunaanyizibwa bwe. Nyinimu bano abasiimye olw'enkulaakulana ez'enjawulo ze batonzeewo mu bika n'abasuubiza okubakwatirako okusobola okuzitwala mu maaso. Tubasaba okwongera amaanyi mu nteekateeka ze mubanzeewo ez'okukulaakulanya ebika byammwe ne bazzukulu bammwe. Naffe tujja kubakwatizaako mu ngeri ez'enjawulo. Omukubiriza w'olukiiko lw'abataka era omukulu w'ekika ky'Ekkobe Omutaka Augustine Kizito Mutumba yeebazizza nnyo Kabaka olw'okulambika kw'abawadde era ne yeeyama okuteeka mu nkola ebyo ebibagambiddwa. Era kakasa nti abataka bonna basiimu beebaza era Ssaabasajja Kabaka osiimiranga ddala n'olulala n'otuweereza obubaka obulinga obwaleero. Abamu ku bakatikkiro b'ebika bategeezezza nti eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka lino ligenda kubanguyizaako emirimu naddala okusikiriza abavubuka okwettanira emirimu gy'ebika. Kabaka bw'atuwadde olwaleero bubadde bukulu nnyo era butegeeza ky'amaanyi gye tuli. Kubanga ekisooka atukuutidde okukuuma obumu. Ensonga ezibadde zitusoomooza tulina abantu bangi nnyo abakulu mu bika muno naye nga tebaagala kujja kuweereza mu bika nga bw'oli bwe bamulonda tadda. Naye kati engeri Ssaabasajja Kabaka bw'atuwadde obubaka buno tugenda bbaga nti buno obubaka buvudde wa Ssaabasajja Kabaka. Obuweereza buno Ssaabasajja bw'atugambye okuggumiza okulabika nga tulonda obukiiko bwonna bubeere nga bujjuvu nga bukola ku mitendera gyonna, butuyigiriza kintu kya kugenda kulabika nti tubeera banywevu mu buweereza okulabika nga tuggumidde. Obubaka buno we bujjidde nga waliwo empulubujju nti waliwo obutakwatagana mu masiga asatu ag'obukulembeze mu Buganda obugambibwa nti bwasibuka ku mbeera y'obugonvugonvu bwa Ssaabasajja Kabaka ekyaviirako n'abamu ku bataka okugenda e Namibia okumukyalira nga tebafunye lukusa. Wabula Ssaabasajja Kabaka bw'abadde amaliriza mu bubaka bw'abaweereza abasuubizza nga bwe bajja okuddamu okusisinkana mu buntu singa abasawo banaamukkiriza okuddamu okukakkalabya emirimu gye nga bwe kyali nga tannaba kulumbibwa bulwadde obumaze akabanga nga bumusumbuwa. Gerald Damulira agafeeyo ku Spark TV.